بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. نسوكا بين كرايانج اكتميرا حجتي فاطمة انت مونغو اكتوالي ميرينبي جوجين روكزيكا ndabira abaana bonna okusingira ddala Aisha awamu ne Musa. Entumira muganda wange Shafti Haji Katimbo, twebala emirimu gy'okola mungu akusaasira obulwadde. Okusoma kwaffe kuli ku musajja musajja ddala atanyigira mu ttooke, omusajja ayeewaayo obulamu bwe okunoonya amazima ng'aga nti ijja kumala gatomera bidiinidiini, wabula njagala okumala okufuna amazima n'obukakafu ndyoke eddiini yo enjiyingire n'omutima gwange n'ebirowoozo byange byonna. Ye Salman Alfarisi. Bwe twakomye eggulu era ndowooza enkya tujja kutuuka ku nkomerero ye biiznillah. Twalaba emabegako oba jjo nga anoonya okulaba amagezi gonna atuukirire mukama waffe yamutuukirira, obubonero n'agenda nga abulaba. Obubonero bwali busatu obw'amaanyi. Akasooka talya saddaaka wabula akkiriza era alya ekirabo. Ekyokusatu y'empeta y'obwannabbi eri mu mugongo gwe, era yagenda muli ng'alowooza nti ekyo naakikola ntya okituukako. Empeta eri mu mugongo naagiraba ntya, naagyetegereza ntya, naagituukako ntya. Wati yaddayo ng'amaze okulaba buli obubonero obubiri, naddayo eka lam yamkuth wabula makatha masha Allah, yamalayo ekiseera Katonda kye yamwagaliza. Tuma ataitahu okutuusa enatambula mpalampala, fawajattahu nasanga mukama waffe fil baqi'il gharqad, ng'ali mu kifo ekitibwa baqi'il gharqad yerimbu y'obusiraamu eri e Madina nakati era mwebaziika. Kad tabaa aljanaza, yali atandise okukola omukolo ogugenda okuziika. Waahid min asahaba, omu ku bamasahaba abakulu ayafa, Saad bin Darara. Ye sahaba yasookera ddala nga bamaze okusenguka ayafiira e Madina. Naye namulaba waalehi shamlatan, namulaba nga yeebikiridde. Salamtu alayhi, namutolera salaamu. Thumma adalt, okutuusa waadalt summa adalt, natandika okukyuka nenzira eno nga nnoonya amagezi gonna. Magezi ki? Nakola ntya? Magezi ki gemansala okulaba ku mpeta eri mugongo? Lanzura ala dhahri, mbeere nga ntunula ng'era nekkaanya mu mugongo ye. Naye mukama waffe ku lwokubanga yali mugezi ng'era ategeera nnyo, faarafa yamanya mangu inni uridu dhalika, kyenjagala yakitegeera. Faalka burudatahu ala dhahri, okutuusa yabikula esuuka eri ku mugongo gwe. Wakala nangamba taakkad ya Salman, kakasa gwe Salman. Nensanyuka olusanyuka. Fahadhihi hiya thalitha, ke kabonero akokusatu. Wallahi mbalayirire nya Katonda, nazart natunulira. Faidha alama, nagenda okutunuyanga kabonero kenyini. Baina katafai, wakati w'embirizi zebbiri mu mugongo, khatimu nubuwa, empeta y'obwannabbi. Kama wasafahu li sahibi, nga mukwano gwange oli eyali nanyini kanisa weyambuulira. Faakabaitu alaihi, ne mugwira omulundi gumu. Bwe namugwira kiki nali njagala okukomba okunywegera empeta eyo, era naginywegera nafuna omukisa mukama waffe, naye nampa omukisa ogwo. Yandaba nga ndi mubwetaavu bw'amaanyi nnyo okulaba ku mpeta eyo. Tumadaani, okutuusa yampita.
alayhi salatu wassalam fajlasu baina yadayhi gabamazo kuzika yampita nentulali masoke wahadastahu nangandi nyumiza nenga bya munyumiza ekikwe munyisa ndoza jibrili yali amaze okumimugamba byonna na munyumiza nga yase kabusisi hadithi ebyenkwata ko byonna jenvudde yonna kama wahadithukum ganda muwemba nyumiza alana mukiseera kino yaganti ya Salman idukul Islam ebyonna mbitegedde ne Islam Salman yingira obusiraamu fakultu nayogera mangu nnyo gasiinaamu nakankana konna wadde okujugumira nayogera ekigambo nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah falamma aslamtu wenayingira obusiraamu nga maze obuyingira mukaseera ako kenyini mukama waffe yangamba nti isa lsayiduka madha nemugamba nti mukama wange waliwo abasiraamu abamperekerako ku nsonga eyo siyali yamuzannyo okutuusa we nagenda eri mukama wange mukama wange yansalira omuwendo munene nnyo ng'ayagala ante yagamba nti ayagala emiti gyentende ngisimbe ebikumi bisatu n'ateekako n'ekirala ayagala n'ekibbo kya zaabu si kibbo wabula wukiya kipimo kiri mu Luwarabu nga kya gold nengenda eri mukama waffe nemutegeeza omunankanio omuyudaaya okunta byayagala nazara nabi ila sahabihi mukama waffe yatunulira bamasaba naga nti ya muslimin abanga basiraamu ayinu akhakum muyambe muganda mmwe binakhli muyambe okusimba emiti gyentende ebikumi bisatu mukiseera ekyo twakunganya emiti netugireeta mumaaso ge tugenda ogisimba natugamba nti nebinya mubisime byonna netubisima warbaina ukiya min zahab naye nga kyetweralikirira gold tunamujawa okutuusa lamaja ubihi wetwaleeta emiti egyo gyetugenda okusimba efuru laha okutuusa aga nti musime wala tada minha shei timugiziika timugisimba hata adahu nzenze nyini nze njo gisimba biyedi n'omukono gwange ogwekitiibwa okutuusa wetwakikola kunna na atihi binakhla netukwata emiti egyo egyentende fayadahuha ng'akwata gumu ku mugumu waisawi alaihi aturab n'akuteekako ettaka fansarafa okutuusa wetwamala omulimu ogwo netudda wali netutuula tunoonya amagezi ataga gold wallazi baathahu bilhaqa fama matat fiha minha wahida mbalayirira oyakutta obulamu bwange akutta obulamu bwa mukama waffe nabi muhammad mumikono gye emiti egyo gyonna ebikumi ebisatu gyonna gyadda ate nga kizibu nnyo mu bizibu ebiri mu nsi emiti gyentende wosimba ekkumi kuddako ebiri oba esatu naye ebisatu byonna omusajja byeyatugamba olw'ekitiibwa kya mukama waffe n'omukono gwe ogw'ekitiibwa gyonna gyadda wabaka ya zahabu newasigala gold netubeeraawo nga twemunyaganya zaabu evuddewa fabainama huwa qaid naye mukiseera ekyo nga tutudde ffenna tulowolereza ezaabu gyeneeva iha ataana rajul omusajja n'ava eri sahaba omu min asaabihi bamusaba be bimithiri lbaida n'aleeta gold nga yenkanankana neggi min zahabu nga lya zaabu jaa bihi weyajja nayo min baadi almaadin ng'agijja mu bimu ku birombe faqaala mukama waffe n'agimukwasa weyagimukwasa nali bbalibbaliko wali naga nti edo salman almiskin muyite mangu salman miskini oyo faqaala lahu addi hazihi n'agamba genda mangu omuyidaaya omwe goldi eno takyalina kyabanja nasanyuka olusanyuka essanyuka tali nzite nga byonna byonna maze obifuna waishitu horran ngenda okuwangala kakati obuwangazi obupya horran nga ndi mwana bwabobo musliman nga ndi musiraamu shahadtu maa rasuli sallallahi alihi wasallam nali wamu ne mukama waffe mu ntalo zonna ezyalwana hazihi hiya rihlatu tawila lwe lugendo lwange olwo luwanvu ashaka olujjudde ebizibu yujad fiha almukhatara nga gulujjudde ebizibu ebya buli ngeri likai yasira ila alhaqiqa nga kyenoonya
ge mazima bwebutufu sagala bidini dini ebyo byekitegeera bitaliko obukakafu bitavudde wa katonda naamu dada dada lakad wasalt ntuuse ila alhaqiqa mu eri amazima wa ila dini sahih eri dini yenyini ya mazima naamu dada dada lakad takarra kalbi omutima gwange gutebenkedde dhaaka mararatu labd amazima nkombye kubukawo bwobuddu wala hayatu saaba n'obulamu obujjudde ebizibu ahuwa lyawm nekakati olwaleero rajulun muslim ndi musajja omusiraamu rajulun muslim yaduuku kalbu hubu lislam omutima gwange kutandika okuwoomerera kutandika okuwulira obuwoomerevu bwobusiraamu kakatatun sukkar alkaitu fi fammi nga gyobeera nti okutta ekitole kya sukaali n'okiteeka mu kamwa kange obuwoomerevu we mpulira naam amazima ddala salman lakad kata al alaf al amyal salman atambudde emairo ennyingi ennyo wa sanawaati tawal n'emyaka emiwanvu min omulihi mbulamu bwe yaruju nga kyasuubira era kyanoonya yauman olunaku sayati lujja kutuuka hata yasira ila mahati nahaya ajja kutuuka ku siteji esemberayo ddala naam lakad istaikaza min asalam azuukuse okuva mu kizikiza ekyobutamanya waltaka binnabi asisinkanye mukama waffe al akram owekitiibwa wa rasul al azam nabbi owekitiibwa owa waggulu abusir beainahi kati ntunulira n'amaaso gange wa ashhadu nenkakasa al alamat obubonero bwonna al ana bwonna byebaŋŋamba alaihi obuli ku ye annahu yabda rihlatahu kakati ntandisa olugendo lwange al jadidu olupya maa nuru wal imanu wazuhuru wattakwa alaihi an yuhibu al islam kati kyensigaza kwagala obusiraamu buyingize mubirowoozo byange buyingize mumutima gwange buyingize mumusaayi gwange akthar min kulli shay okusinga buli kimu kyonna nazara ila sama yali atambula addayo n'atunulira ku ggulu n'amanika emikono gye faqaala n'agamba wahu yabtasim ng'essanyu limutta akamwenyumwenyu kali mukyenyi kye n'agamba nti al an kakati ana muslim ndi musiraamu wallahi ndayira erinnya lya katonda ana muslim kati ndi musiraamu allahu akbar allahu akbar allahu akbar awe tujja okkoma okomyawo mbawayo edakiika zino ayagala okubuuza n'abuuza enkya insha allah tugenda okumaliriza salman nga we nabagambye nti muganda wange sheekha bugoloobi ajja kutandika ku mande kulwokubanga sitoori ya nabbi isa yasinga okugitegeera n'ogimanya n'ogenda ewala ennyo ku bigambo ebyo ebya nabbi isa enkya insha allah tujja kumala salman ampuliriza salman amaze okusiramuka agenda atenda allah mungu amusobozeseza okulaba amazima otunatandikira enkya naye kuba essimu buuza ekibuuzo ky'obuuza halo alaikum warahmatullah walaikum salaam warahmatullahi wabarakatu ani aisha olina kibuuzo ki kakati mbuuza sasa salman okuva weyavayo wataata we teyaddayoko awo enkya we tugenda okujja aha kakati sheekha akugambye nti awo enkya wetunatandikira wetugenda okujja tulabe yasigala awo abeewaabwe baddamu ne bamulabako yaddayo n'abakyalira yakyusa ekyalo ebyo lindirira olunaku olw'enkya insha allah wangi walaikum salaam warahmatullah esebo seeka mwebaza mwebaza kutuweereza amina sebo webali kusiima sebo 0759 10 79 00 ne ku whatsapp osobola okuyitirako dakiika zino oleete ekibuuzo kyo naam asalaamu aleikum warahmatullah walaikum salaam warahmatullah kamanya nze hajimakulo kazuma yesebo sookera ddala sheekha mwebaza okutuwa ebyafaayo ebyo era tusaba allah agire nga mutuwangaliza agire nga abaawo naye kyembuuza kibubasazi ono sahaba eyaleeta ekitole kya golosi ye yalina mundi oba yamuwaayo kulwomutima tulyo kubagamba nti omusajja ono akkiriza allah nekubakawe kamununule mutima naaliya salaamu aleikum warahmatullah walaikum salaam warahmatullahi wabarakatu sebo ono yalina mungi naga kantoleko muweeyo oba yayina muto nagalao kano kenina naye kanunule omuntu abo situamanya oba yatolako ku bungi oba kigye yali ayina naye olwessanyu
Noro kuri restore yomusajja javude nengeri jayaga denyo usiram ni iwa yobla mbwebo na ya gama antia ah, naduka mangu na leta goldi na ajua mkamafe na ajua mkamafe na bimahama ringa yenka nangana ngeji ya mkama anti goldi unu mlese mkamafe chava bataki bira na gamba basiram timumpitile mangu salma na ajimukwasa na mkama anti genda mangu umyudaya bionabi wede sote tuwa manya situwa manya kwa ya ina mungi kwa ya ina mungi kwa ya ina mtono, ya ina mtono. Naam Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikum salam warahmatullahi. Naam tawo maru kakati zeba dengo za sweta. Je omwami ya yungu ujiyava ya yakula wali ya yamu kutena muwambe uwa ok haa ndaliki wakuba ainando ze nakwe ziwela zata uliriza zata jia mchivina tia soma kwa wadabu za ntieno bali wa mkutenga muwambe owa kati hata obo ino kudayo ono ya gende woli na mugama anti njagala mudu pakaru ya mugati ya akankuwe muwange nze tero baraba gundi mpambu kao mpambu sore mpambu na inga mbu wangu na ye ya mujate wa mkwano kwa sheikh wemba sila bide kecho ok na inga mpambu ko mpambu ya kwa wamisi ngenda kunduza anga bili hallo halo salamu alaikum warahmatullahi alaikum salam zaimani mkufari mkateti echibuzi zaimani farisi ya ine miyake ya meka d salamu alaikum why ya ine miyake ya meka d weya fira weya silamu kila uvamu te ok weya fukira nabbi weya fukira nabbi ya lumbi la nabbi ok yali mvuka na emi tibajo gila mbiafa yali achari mvuka yali mikono jia mkadewe nga tanao kuwasa achari mvuka achari wa mkadewe jiafa ok emi ya kastejia yugirwa na yali achari yali achari zero musambu